bagala omukulebeze gwango tubulire nti fe abana abafa abaganda abafa abasemba abafe abagisu abafa abateso abafa abigwa abafe abachuli bo ebibuzo babanga bibbe abewa mwe bebabiyitanga bebayino kubera obulikifo kira akati mukoti gwandi dukide abaliyo nabo bewa abwe tuvuganye n'omusajja nga center azijja mu Bank of Uganda naziteka mu kalulu nazikusabya yagala akulira Bank of Uganda nayo wewa abwe mutebire we wabwe okaba kati olo chaito busosoze ategeza ati mutawagira busosoze kakati abana akugula ke misango DPP okaba omuwabi wa government naye we wabwe okiraba kakati awolereza government okigira atone jeno naye we wabwe okaba we wabwe afuse we wabwe noloko ulimba abantu kubanga ati kakati sikiriza mukisosola mu mawanga kankutwale mu police ya Uganda okigira gwagamba tokiriza mbusosoze kaihura yona yona ebitundu nkaga abakulembeze bonna bali bewaabwe be nga tiwamugamba nti kaihura polisi ngaogijuzisaamu nnyo abewaffe otegera lwaki tiwakimugamba lwatakiririza mawanga otegera nolabanga kaihura weyabeererawo ba DPC mu Busoga region yonna buli DPC otegera yali wewaabwe okugenda Arua DPC district police commander wewaabwe bwogenda esteso wewaabwe bwojja wano e Kampala okitegera era twala Kampala baali bamuyita Mwesigwa okitegera Mwesigwa wewaabwe kakati bwova ku Mwesigwa waaliwaawo eyali CID Mugisha wewaabwe kakati waaliwaawo akulira trafiki mu Kampala Niwabine wewaabwe Niwabine bwe yavaawo n'akwasa Musinga kati Musinga yaliwo ne Musinga wewaabwe bwova ku Musinga director abadde atwala polisi traffic police polisi y'ebidduka mu ggwanga lyonna Dr. Kasima wewaabwe Dr. Kasima bwe yabadde awaayo ofiisi ng'emyaka gye gimuweddeko bwe yakwasiza Mugisha wewaabwe mwami Museveni kiki kyagamba mbu takkiririza mu busosoze mbawo ebyo tabiraba okigira noddira Buganda yonna buli DPC buli gundi wewamwe Kampala yenayinayina ono ku CPS okigira basoma biki fe betutasoma okigira eyo fandi NSSF agikulira naye wewaabwe okiraba ogamba otya mutokkiririza mu busosoze okigira so tetuli balaalo nditunda nte za mwami Museveni nze sirunda nte ezo mwami Museveni era nolwekyo katonda nze omuntu ogwange guno katonda yabumpa obunafu tulina obunafu nga ttiimu eyagala okukyusa eggwanga lino tulemeddwa okulumba ebyalo okutwala amawulire okutwala obujulizi okutwala obukakafu okutwala bwino tulumbe ebyalo tulumbe tusaabulule obulimba bw'omusajja ono otegera byayogera birala nebyakola birala tetulina musajja alowoleza mu mawanga okumwenkana tetulina musajja alowoleza mu mawanga okumwenkana so mbakubira omulanga nti banaffe bakodineeta mazima bakodineeta aba people power ku ground muluwa omusajja wamala okwogera bw'ati yayogedde ebigambo bingi mu lukuŋŋaana lwabwe olwa NRM yayogedde ebigambo bingi ku lunaku lwabwe olwa terekisika okigira naye lwaki tetunaba kutuuza nkuŋŋaana z'abannamawulire kubaako bye twogera kusaabulula bulimba abantu tujja kubawangula emitima tubazze gye tuli nga tusaabulula obulimba ekituse twogera ekigambo eki FDC kyeyogera DP kyeyogera people power kyemwogera mwogera kimu omusajja agende bali abakadde abamuwagira abamuwa obululu babuuza agende akoze eki tuteekwa okubategeeza byakoze tuteekwa okubategeeza byakoze okigira te answers tebazirina tumukoye abasajja bamukoye abakadde babuuza abantu be mu byalo mumukoye abatisse eki ekibazitoweredde tuteekwa okulumba ebyalo tubabuulire akazito katutaddeko.
information nga tena ba kuba noga tena ba kuba kuba jura tena ba kuba bugana mu bwongo bwabwe tebagenda kulekera okumuwa karulu ebyalo biwa mu 7 obululu boto labanga okusigira ebyalo biwa mu 7 obululu boto labanga kana katika kali mu kibuga katono nyo twetaga mu bano kaunti mbagamba temwera likirira ekyakalulu chawe dedda nababulira dake tugenda okukola kuluno sikubogola bobogozi bogola lumba luma okigira no. Akakwata mu yenna akakwata mu ekikyaka luchi chawededda kukaluluka nokuno wetufira tugenda kufira mu ngudo za mu kibuga te babalimba limba wakakwatira mu besi je nkulabula besi je bogeza no bakalulu besi je no bakalulu ogenda kutegera ogenda kwevuma ekyakuzaza Bobi Wine bogeza no bakalulu tugenda kusomesa lesson jota somanga ku Museveni bwo kwata mu bulyanaka kwata mu Museveni labana malusu gandise nesungo kwata omuti enanda bakalulu twachi mazedde cha bantu bonaba chikutegededda nti basaje migule president wabantu yadumide lumba luma okegera tuve mu kubongolo bongozi echo chawedde cha kalulu twetaga kati injiri solution yokuba kalulu na jimazedda akakwata mu awe tufira kaberebe sije no tuba koberebe bwa yino baba na Uganda chibasazewo mwami Museveni okakwata mu Museveni wakakwatira mu bwendeka ku Museveni na malusu ganjika ngambo budde butuka di agezaka kwate mu tufira mu street kuluno fenna kuluno tufira mu ngudo za mu Kampala teri afuruma nzenge mu nsonyiwe mu Museveni tasobola kakwata mu kitemu kirali wakakwatira mu kuno tufira teri asebuka ate 12 bisatu bina katonda wanavira mu guru na tutasa echo chawededda kati injiri mutware injiri mu byalo abakadde abanaku okigira abatalina information ku media zino ku social media tebajifuna tebaina TV okigira babera mu kizikiza na mafuta tebachi aina mutala tubabulira omusajja akazi tokatandeko tuoza kimu ajagenda agenda tumukoye abakade babuza abatise eki kibakoyeza agende abakoze eki tubabulire byatukoze mutwala amawulire okigira buli kyayogera nga mukirimbulula nga mutwala facts mu byalo okigira mwetekere tekero na kururi bogola lumba luma okigira yenana akakwata mukabere mawo kabere mawo kabere besige teriko eche chakalu twakimaze Bobi Wine togeza no bakaruru besige togeza no kabba mawo togeza no kabba ategwe gundi gwe oyo yewa akakwatira mu oyo yemu mute yewa akakwatira mu watufirawo